ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu system ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshtech Services empowered by innovation. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers sukaali pressure n'endwadde endala nnyingi abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri linyweko weetangira okulwalalwala ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo balamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko tujjanjaba cause tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Okay, atubaliza ku mukutundo gwa Unique Media bannange mwebale kubeera nga kwe muli mwebale mwe ababeerako Eva waliwo bemmanya batonotono waliwo omusajja nge gwe mmanyi kairo akaye video aziraba late ndaba yetuuma ye president wa Unique Media late viewers association kati alabika akyali kuzaamu akaguwedde za kyalaba aneekye mmanyi alaba buli video bane nkutumiddeko webale nnyo webalire ddala waliwo abantu bange abali awo mu UAE waliwo abantu bange abali Germany mwebale nnyo kubanga mulaba Unique Media. Njagala kutandika nga ngamba mwenna abatulaba nti Katonda tewali amuyinako monopole. Katonda tewali yamutegeera n'amumalayo nti kati nze nategeera Katonda nabimalayo. Kitegezaako okujjayo nti azirongazi tonnateekebwako full stop. Kyentegeeza azirongazi tonnava mu bulamu bwansi eno oli mu learning journey. So buli gw'olaba yenna aleese obubaka nga tonnaba kuvuma nga tonnaba kuwemula tonnaba kutyoboola tonnaba kujerega sooka owulirize ate wuliriza n'ekigendererwa eky'okuyiga. Si ekyokukwata ensobi because nze nsiba mbagamba
igwajja ku Unique Media ngoze kwata nsobi zaabo bendeeta. I am very glad to tell you ensobi ogenda kwata nnyingi nnyo kuba bantu sireetanko malayika yenna ku sente. Kansubire mu ntegedde. JS banoonyeeko balina nsanaawo bwe babeera okulaba batambuza emirimu gyabwe egy'okujjanjaba abantu abakozesa ddagala lya butonde. Nawulirayo abagamba nti habo mubi byebyo byensiiba nvuma nze nti enjiri eyo mulina ogigoba mu kyaki ne muyomba. Habo tabangako mubi, okweraguza kwe kubi. Because nze we nakulira nalwalanga omusujja ne banyengera baliyitanga ki balikyali nayo simanyi. Bagera ku ttale ne bakujja ne bakuwa n'onywa n'okola ki. Up to now nkyanywa ekigagi once in a while. So gendayo bakujjanjabe ojja beera ng'otereera. Tujja kusaba genda bakujja tuse Katonda akuwonye kuba Katonda yawonya. Then yoshiteekiyo ku bintu bya kompyuta ojjaba omufunye. Gy'osamba bintu bya ttaka nakooyinza abankubira amasimu simanya mbu bababbye. Bwe baba bakubbye genda gye bakubbidde tojja wa Samike tajja kuyamba. So Gy'osamba genda bakuguza ettaka ng'olinamu akasente oyagala lya kyapa oba lya ndagaano nga bwe busobozi obuliwo oyagala bweru wa kibuga oba mu kibuga agenda ojja kubeera ng'ate oyambibwa bulungi nnyo. Kale komyewo olunaku olwaleero ndina omukyala kunze si mupya nammwe abamu abalaba mulina oba mwamulaba ku channel eno ate atunnyonnyole about her first encounter with God. Buli omu asisinkana Katonda mu mbeera ye. Katonda akusisinkana mu ngeri yonna gy'aba ayagadde okusisinkanamu. Kye nawugambye mu ntandikwa tewali ategeera nkola za Katonda. Gwona amulowooleza nti Katonda gwe mmanyi akolawo ati nga tukubuuza wamusanga ku nnyumba zaani. Okumumanya ennyo otyo. So beera with an open mind when you're listening to her story. Kale nyawo. Yes, Kama ibazwa. Amina. Ndamungulize ku bantu abo. Esebo. Mbalamusizaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu, abalabi n'abawuliriza aba Unique Media. Nate leero ndi musanyufu nnyo okubeera nga nkomyewo ku mpewo eza Unique Media. Samike osamunye ekitiibwa ssebo. Weebale okumpa omukisa ogw'okubeera wano. Amannya nze Gloria Mugisa nga nviidde mu buweereza bwa spiritual purpose. Spiritual purpose egamba ki? Spiritual purpose nnungi. Mutambula? Yes, ssebo. Crusade yaddi? Crusade eriyo omwezi guno okutandika nga 28 paka nga 3. So ya nnaku nya. Wa? Bonda, Mayuge district. Nali njogera n'omwami n'angamba musuubira abantu mameka mutwalo 100. Bangi. Tusuubira bangi era nga tukkiriza Mukama kijja tuukirira. Guno omwaka mwakola crusade mmeka? Ziringa mmeka? Nnya yangamba buli luvannyuma lwa myezi emeka? 3. Tekitera nnyo kubeerako oluvannyuma lwa myezi wabula kisinzira omwoyo waba tulungamiza. Okay. Omundabira onaddayo mugambe naye nga takyankolako yankolangako. Ajja kukolako. Kikakasa naye ajja kuba bibiri. Yanterangako ku mbeera. Sitaani embeera yagikwatamu. Kale wanyumizaako ku mboozi yo gye nsuubira nti nnungi bwe twagiwuliramu gye njagala okyeyalingeko n'abantu bange abo. Kyemmanyi wajja kubaayo abakwatibwako abatono abo ne wanaab'omu oba babiri tujja batukoze omulimu gwaffe. Kale neyanziza ssebo. Ku mboozi yange ndakwogera engeri gye nalabamu Katonda
kino nkireese eri mwenna abawakanya nti Katonda talabika era taliiyo. Katonda talabika oba taliiyo. Katonda gyali era alabika mu ngeri ye yonna era nga waba ayagadde. Okusookera ddala nalifuna kirooto nga Katonda andaga ekifo ekimu kye sijja kwogera kuba tebaatuwadde za kalango ng'okireka ekifo ekimu mwe nnina okugenda okunoonya Mukama. Nandaga nga buli eyali mu ekyo ekifo enkuba nga basaba ekiro, enkuba nejja etonnya, ng'abaasigala mu nkuba nga basaba baafuna omukisa. Abaasigala mu nkuba nga budde bwa kiro si misana, naye ng'abaasigala ekifo ekyo bakinoonyezamu Mukama. Ng'abaasigala mu nkuba baafuna omukisa. Kati kyajjira n'omuwala gwe mbeera naye waka nga mulaba nga kiringa nze yalaba enkuba n'enziruka n'enjeggama. Kati ddoboozi ne linzijira nti oli afunye ki omukisa agisigaddemu, nga mulabe mukubye gwe ng'oyiseemu nga nze nziruse enkuba. Era nange nandidduse. Kati enkuba wabawo omukyala gwe nali neggamye naye, kati we yatuula katebe kwe nali ntudde ng'atobye, eddoboozi ne liŋŋamba nti oyo aweebwa edda omukisa. Ye yali ava mu nkuba nga azze ng'emaze omukuba ng'ekeddoolo yali ekyatonye naye ng'emukubye entobeza, gamba oyo aweebwa edda omukisa. Kyali kirooto era nga wenkyogedde. Kati we nava mu ekyo kirooto ne ŋŋamba enkuba wagisigalamu yaweebwa omukisa kyekiki, nesikitwala siriyasi. Nembeerawo nga nakisabiramu ne ŋŋamba Mukama kola okwagalako, kubanga ekyo ekifo nali sikigendangamu bukyambaawo era nga sirina nnyo desire yaakyo kugendayo kunoonya Mukama. So wali tokigendangamu? Nali sikigendangamu. Ate nga toyaayala nagamba mbunja kugendayo? Nga siyaayaana. Naye kye waloota? Naye kye naloota. Tugende mu maaso. We nava mu kirooto ne nkisabira ne nkyeyalingako n'omwami, naye ne tukisabiramu tugamba waayi Katonda yakoze ki, waba yayogedde ffe baani. Ne tukisabiramu ne wayita ennaku, ndowooza yali wiiki emu, nendoota nezzamu nendoota nga nekiddamu nekiripiitinga but mu ngeri endala nga enkuba ng'eringa etonya naye ng'erina omuntu gwetobya ng'eringa erina ebintu byemukola ki byemunaazaako ng'alinga omuntu ng'olaba omulalu ng'abadde mu nkuba ng'eringa emutukuza yenna n'atukula. Neŋŋamba era the same place naye nga omanyi ebirooto sijja kwogera buli kimu nga bikyuseemu katono nga bikyuseemu ne same place ne concept tuba tugiyise concept yemu. Nagamba nuno Katonda akyogedde emirundi ebiri nekimbeera ku mutima neŋŋamba neetaaga okugendako mu kifo ekyo Katonda kye yandaze. Neŋŋamba omwami wange lwali lwakubiri nti enkya nsaba ontwaleyo kuba simanyiiyo sigendangayo, bw'oba omanyiiyo nsaba ontwaleyo kuba obudde bw'ekiro si kirungi genda wekka. Nagamba okay tujja genda. Ne tutegeka lwali lwakusatu ne tugenda mu ekyo ekifo n'omwami. Ku point yaffe tetwagenda ati no tugenze kulaba Katonda wali batwagenda nti oba enkuba ekole ki ebakube. Si kye twagendera, twagenda kunoonya Katonda kubanga Katonda asobola okwogera ekintu ng'ate tategeezeza nti enkuba egenda tonnya ng'ali ku kirala. So ekyabatwalayo si olw'okuba kye mwaloose, kyabatwalayo kugendayokko kubanga nakiraba ne ndowooza nti Katonda alina kyanneetaaza oluusi mu ekyo ekifo. Ne tukigendamu era ne tunoonya Mukama ne tusaba.
kati obudde bwali zikunukiriza ssaawa 11 sobola nakuzeerabira enkuba n'etandika okukwata kubindabinda mpewo nga mpitirivu eyaddala luno si kirooto nga si kirooto enkuba n'etandika okukwata neŋŋamba bunaye tugire tuve wano tugende tweggama enkuba nga birina byerabidde dda nabivuddeko ebyekirooto oyitamu weggame nemugamba tugende tweggame kati ate ye gwe nanyumiza ekirooto yali ajjukira buli kimu naŋŋamba ojjukira gwe waŋŋambye teabaasigala mu nkuba baaweebwa omukisa naye nagenda olaba nga buli muntu eyali asaba agenda kweggama nkuba nendaba nga tusigadde mu kifo fekka ayalayo omusajja ayagala omukisa oyo neŋŋamba ye yali ajjukira nendaba nga enkuba ejja waliwo enkuba ejja ng'olaba ntono naye n'enkuba yali nnyingi naye ye ng'alemeddewo naŋŋamba jjukira bulungi abaasigalamu baweebwa omukisa naŋŋamba oke kuba netandika sijja kirwisanya enkuba netandika netonnya neŋŋamba kale nga tuli mu maaso ga Mukama neewaayo neŋŋenda buziba nga neŋŋenda buziba mu kunoonya Katonda kusera nnyo okukozesa kusinza bwe mba ndi mu kubeerawo kwa Mukama nenyingira okusinza okw'obuziba kati ze saamanya kikiriwo nentwala ddakiika zange mu kusinza ze saabalera zisobola bagamba naye ng'eziwerako n'omukulu nga naye waali nga naye ali asinza ngali buli omu anoonya Katonda naye nga muli waliwo abasigaddemu tewaaliwo we twali eriya mwe twali tebaaliwo nga tuliwo babiri mu nkuba ng'ate etonnyera ddala ababalaba bagamba naye bano baki nange kennyini nga nange babadde ki kati we nazibula amaaso nalaba ekitangaala olova kiri sikirabangako era sijagamba nakirabako olwo ekitangaala eky'amaanyi nesooka nziramu nzibiriza amaaso nga manyi engeri enduddewo nga zibiriza eyinza okuba layiti y'amaanyi ezezi manyi woba ozibiriza amaaso kuliketa noza labanga layiti enene ngenda okudda eggulu ate we naddamu nenzibiriza nenziramu nentunula entiisa n'enkuba oba nkigereta nempulira nga ninga afunye ne pressure mwaka akaseera nga ndaba ekintu kyekimu nentya saalabawo mwami kyekyo nkijjukira mbaleera ngenda kukubuuza ng'omulabawo kaawo teyaliiwo ng'emazima teyaliiwo owaayi ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba Yosan Properties bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala oyagala lya kyapa oba lya ndagaano oyagala lyakulimirako oba lyakulundirako naawe ayagala ery'okuzimba basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council bakubire ku ssimu 0748533 so omwami yaawo teyaliiwo omwami teyaliiwo tewamulaba saamulaba neŋŋamba nempulira nga ntidde netandika olekaanira waggulu owulira olekaana nga ndekaana nga ndi crazy mbuukabuuka then oluvannyuma ngenda olaba nga nkwatako kati we yankwatako teyankanga omwami yankanga nalowooza oba kwegamba nga ekintu kinkanzi kyantiisa neŋŋamba nitandika olekaana waggulu wuyo nziruka nadduka naye nankwata olwo ekitangaala kigenze kati oluvannyuma omwami wange y'engeri gy'ali mukuluko kunze gy'amanyi nnyo ebintu bya Katonda okunsinga kyava ŋŋamba nti obadde mu kubeerawo kwa Katonda era ova alaba Katonda deŋŋamba wabanga Katonda bw'ati waafaanana kuba yankanga eŋŋamba wabanga bw'ati waafaanana ng'atiisa bw'ati ddala ddala kweri kwegamba yali ntiisa nze nga nze kunze yali ntiisa newankubadde kyali wakati nenzijukira ekye nalaba mu kirooto neŋŋamba ekyokwoza nkuba ate yegasemu layiti nentandika ogamba nentandika atogamba Mukama nkwebaza ku
kubanga lwaleero nviiriddeyo oneeraze nti ddala gy'oli olabika. Kati nensharinga n'omwami wange n'aŋŋamba naye alabye Katonda, naye yaŋŋamba amulabye, naye kino kye ngenda obbajjirayo we yaŋŋamba ekifaananyi yaŋŋamba ekintu kyesamukkirizamu. I'm open, simanyi nnyo bintu byakukyusakyusa nnyo bigambo. Yaŋŋamba alabye Katonda ng'ayambadde ekkanzu ng'ajjidde mu kanzu. We namugamba ndabye namubulya ki kye ndabye, naye naŋŋamba yasoose okumulaba naye yabadde mu presence nga kakkanye gy'ali. Naŋŋamba abadde ayambadde ekkanzu ng'alina pamba mu matu, pamba mu nnyindo. Sami nkubulire saakikkiriza, nagamba ati nange we mbadde ngenda okugamba it can't be God nti omusajja yalaba Katonda kyoyo. Kyekyo kinjagala okwogera eri abantu bano nti nepamba mu matu nepamba mu nnyindo. Otyo ebintu bya Katonda teryamumanyi, nakiwakanyizaawo nange nkiwakanye. Neŋŋamba Katonda ogumulambo ogwova okulaba pamba mu nnyindo, pamba mu matu, pamba everywhere, ng'ayambadde ekkanzu njeru. Oyo n'omuyita Katonda? Ye nakiremerako. Neŋŋamba anyway bw'abanga obutalwanagana, neŋŋamba waayi n'okkiriza omusanyusa. Naye bw'abanga alabye Katonda tugendera awo. Katonda enkuba era awo njogeranga emaze n'okukya. Olwo nno tuli budde we enkuba ekedde. Wazaali ssaawa 11 nga zirimu 12 mwenna mutobye. Naye nga weetuli awo ate nga tunyumirwa kuba nnyo okubeerawo kwa Katonda kunyuma. Kati kanbuuze layiti eno wano wejjira kyatwala eddakiika nga mmeka omwami waalyoka akoonerako nakkanga? Zalinga ndowooza 4. Nga zaali nnyingi kuba nali muku layiti. Ogamba layiti ngamba layiti, tayimu ya layiti eno, kano ka layiti teyatwala budde buwanvu kuba nga wonaasaba we bati n'ozibula amaaso n'olaba ekitangaala nga si kyamatala. Neŋŋamba labika amaaso gange engeri gye mbadde nduddewo gazibiriza layiti zino zezinkosezza, nenziramu nenzibiriza, ngenda otunula ate bwe natunula nga kyamaanyi nnyo, nga ninga omugwi w'eddalo. Kyenzijukira nga mbuukabuuka nga nange sibitegeera bye naliko, nga ndi awo sibitegeera. Tuddeyo wali olwo omwami omugambye. Omwami anyumiza kyalabye ne muwakanya. Nange ne mugamba tekijja soboka. Enkuba olwo emaze n'okukya ng'empewo temugiwulira. Tuli mu kusheyalinga buli omu kyalabye. Olwo maze otegeera nti kubadde kubeerawo kwa Mukama kubaddewo. Kaakati nenfunamu bakuyita kwolesebwa kuba tekwali kwebaka engeri kwaliko empewo. Nentuulamu okwolesebwa just kati niwe kati nendaba kati awulindako katono. Yesebo sooka ontereereze kano. Ekirooto nkimanyi oba weebase n'oloota. Okwolesebwa kwe kuliwa? Okwolesebwa oba oli omuga wooti oba olaba oba otegeera ne kayitawo nga okwolesebwa kuliba mirundi mingi kuba nsobola okugamba nti nayolesedda bwe ntyo nomulala najja n'akugamba ekirala nti naye yafunye okwolesebwa naye nga ate si mu ngeri yange. Oli asobola okugamba nafunye okwolesebwa ate nga yabadde mu kirooto. Nto yasooga nabadde aba yaloose siwe kirooto. Asobola okugamba nafunye okwolesebwa still naye nga ge mazima abadde yeebase. Naye nali seebase. Nali ndaba naye nga wona brinkingamu katini we n'otemya. Mwobwo obutikitiki kuba sijja nagamba kuba nti buba butono kiba obanga yeekanze mu katono oti. Mwobwo obutikitiki nendaba akatebe akatuli mu maaso waliwo engeri y'ekitebe nga waliwo omusajja atuddeko
ng'ayambadde kanzu njeru. Jjukira nali mu kuwakanya kya mwami wange ng'ayambadde kanzu njeru. Naye ekifaananyi ne kyezuuminga nga wona zuuminga ekifaananyi ku simu bw'oti. N'okiraba. Naye ng'akatebe kali wala era ng'omutosobola mulaba. Ekifaananyi ne kineezuumingira nga bino bye yabadde annyonnyola Pamba n'endaba obwoya mu matu. We yadde annyonnyola Pamba mu nnyindo n'endaba obwoya nga bwakula ne buwanvuwa ne butuuka okulukuta. So teyali Pamba. Teyali Pamba. Kitegeera. Buli we yannyonnyola bwe yalaba ekiyitibwa ekyeru nga Pamba n'ekifaananyi ne kineezuumingira. Wabula nga n'olugoye luwanvu ekyambalo kye yayambadde nga kikulukuse nako nga olaba gawuni y'omugole ye ng'ekulukuse nako. Naye ng'atudde akatebe akamazeeyo kaali kawanvu. Ng'atudde akamazeeyo n'aŋŋamba ye mukadde w'emirembe. Ekyo siri kyerabira. Yagamba ye mukadde w'emirembe. Yaŋŋamba nze mukadde w'emirembe. Mbadde manyi wamulaba ali wala. Namulaba ali wala. Naye mu eyo vision ekifaananyi ne kyezuuminga mu vision. N'akugamba n'owulira. N'aŋŋamba nze mukadde w'emirembe. It was a voice. Simanyi abaali bawosereddwako ndowooza basobola okitegeera ebanga is it my mind? Owulira ddoboozi erikuyitamu. Nze mukadde w'emirembe. Olw'engulu. Ne ŋŋamba that means ono kye yalabye Katonda. Kubanga nze simala gakkiriza buli kigambo. Ne kati ye omwami ebya Pamba yabirabira wa? Awo wennyini nali mu presence nga naye. Ffe twalaba kati ye Pamba bannange. Yaŋŋamba yalaba Pamba ne mugamba ng'omusamba muzimu tandika n'ogukutula. N'agamba ye mukadde w'emirembe. N'aŋŋamba ye mukadde w'emirembe. Ne mpaamuka ne ŋŋamba kati okumanya nalimu obwa ffala kanneevume. Kijja kulinda muntu kunvuma kanneevume. Nalimu obwa ffala. Ne ŋŋamba nina bye njagala kyokka ŋŋambye simugambye. Badde nina omusaba nina prayer request. Omugamba bino nga tebinnaggwa. Kati gwe ssebo mukadde w'emirembe. Kino kiriwa ne kino. Era nagamba omwami wange ne mubuulira nga wembirabye ne mugamba munnange okimanyi nzikiriza walaba Katonda. Nange amazina ndaga kye walaba. Ne munnyonnyola nti gwe walaba teyali Pamba. Obuviiri buno engeri gyali mukadde w'emirembe nga we yaŋŋamba bwali bwakula. Ne butuuka okuba nga zaafuuka envi ate nga mpanvu. Lwaki tazisala? Simanyi ajja kujja kwegambye oba omwebuulizeeko. Eyo ansa sigirina. Buuza bubuuza. Mukadde wa mirembe. Wona abakadde baffe mukyala abamu. Abajja zirumya. Kati nga ne muno mu kutu obweya mu makutu buno nga bwakula the extent nga bulabika ng'omuntu asonsosemu bipamba mu matu. So ne munnyonnyola ne mugamba nzikiriza walabye Katonda. Awo wennyini. Mukyali babisi. Babisi naye ebyo byenjogera tebiri nnyo nti ssaawa nnyingi. Wabula ebintu byayapeninga mangu. Okay. Ne tunyumya ne tusharinga Bible ne nzijukira wa Musa we yalabira ekitiibwa kya Katonda. Musa yasaba okulaba Katonda. We yasaba okulaba Katonda n'amugamba njagala ondage ku kitiibwa kyo kubanga Musa yali alaba Katonda bulijjo. Ng'amulaba but in a friendly way. Nga kyaliwe. Naye waliwo ekira we yatuuka. Musa si oyo yatulanga ne banyumya. N'atuuka ekira n'agamba njagala ondage ku kitiibwa kyo. Okumanya Katonda yali ayagala Musa n'akkiriza. Katonda n'akkiriza okulaba Musa. N'amugamba ngenda n'amulaga n'ekifo w'alina okubeera. N'amulaga ekifo w'alina okubeera kirimu okuva 3:3 okutandikira ku 18 paka 23. Abasomi ba Bible mujja bisangayo kanjogere sitoole. Kakati Musa we yasaba olaba ekitiibwa kya Katonda. Katonda n'amugamba tojja laba feesi yange
wabula ojalaba omugongo gwange namubulira n'ekifo waalina okugenda bw'anaamusisinkanira. Katonda alina ebifo ate n'engeri gy'ayagalamu omulabe siggwe asalawo. Katonda alina alabikawo ati nedda ye yasalawo. Anti waliwo bempulirako ku media ng'akugamba bw'oba tewalaba kintu weekiti oyo Katonda walaba mufu. Ogamba naye Musa already yali ayogera ne Mukama. Musa Bible tugisoma kuva eno wasinga ayogera ne Katonda. Katonda ngambye nva kulaba Katonda nva kumusisinkana awo wona yali asisinkana Mukama naye kuna yamugamba njagala kusisinkana njagala kulaba ku kitiibwa kyo. Katonda naye n'abaako bye yamugamba si kugendera si kwesalirawo nga ggwe wabula ne Katonda alina engeri gy'ayagalamu abantu tumulabemu. Kati ku saidi yange watu we yandabikira nawe ali eyayinza okuba yakulabikira mu ngeri ndala naye ngera naye walaba Katonda ng'omwami wange yamulaga kirala nange nandagala iti Musa we yalaba. Kanzire ku story ya Musa katini kiri mu buwulizi wa leero ndi munyumya wa leero. Da ku story ya Musa bwe yalaba ekitiibwa kya Katonda. Ekitiibwa kya tosobola yimirira mu presence ya Katonda n'obeera mu nomo n'obeera mu magezi go ag'obuntu. Katonda olwedda aba atutte aba atekinze ova entegeera ye batekola entegeera eba eriwo ya Katonda. Waliwo gwe nali nnyumiza bye nalaba n'agamba wandibawinze down sinze yagamba nange neesanga ebyo bye nabuukabuuka bye nakola mu maaso ga Katonda. So Katonda alabika naye mu ngeri ye gy'ayagalamu ggwe okumulaba. Ekirala kye nnyinza okwongerako ku ekyo nti Katonda tosobola kumulaba n'oviiramu bwereere. Nga bwe yagamba nti enkuba eritonnya eyatonnya nga bwe yakindaga mu kirooto nti abaasigala mu nkuba they were blessed baafuna omukisa. Katonda ampadde omukisa naye si nti nowaakeera ku makya kuva awo ku lusozi we nali nenfuna omukisa. It is a process. Bijja with time. Katonda ampadde amagezi kasita akuwa ekyo ne connections oba oliawo ne Samike wuno mulina leero yo si connection ogonna omukisa. Ndi ku Unique Media leero ndi ku Unique Media kyo nkyebaliza Katonda gwe emikisa egimu Katonda gy'atuwa. Katonda ampadde omukisa. So kitegeeza woolaba Katonda tosigala kyekimu. Era tosobola teri muntu ajja n'agamba nalaba Mukama naye ng'ali bw'atyo understanding eri puwa kwegamba nga wabawo okutegeera okw'enjawulo okweggula kw'ofuna ebintu otandika obbiraba mu mbeera etali ya muntu ono. Ekyo kituufu kubanga oyogedde kali nti Katonda wakukyalira entegeera yeeno kuvaako n'onzijukiza nali ennyumya n'omwami nanga Sami nkubuulire nze nasabanga nga Katonda njagala nkulabe. Owaayi ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama. Anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba. Yosam Properties. Bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala. Oyagala lya kyapa oba lya ndagaano. Oyagala lya kulimirako oba lya kulundirako. Naawe ayagala ery'okuzimba. Basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council. Bakubire ku ssimu 0748533 Okay, kakati ekyo ky'oyogedde nti olaba Katonda entegeera yeeno ekuggyibwako n'onzijukiza omwami yaŋŋamba nze Sami nakaabiriranga Katonda mga Katonda njagala ojje njagala nkulabe naye nga ŋŋamba ekimukaabisa Katonda ayina ebizibu bye biringanga ebi kati ng'ayagala Katonda ajje amulabe abimukole ki gwe Mukama wange lwaki sirina kino
ng'emirimu gyo ngikola lwaki sirina kino kino naŋŋamba yakaaba yasaba n'asaba essala zaddibwamu naye aŋŋamba olaba mu kasami naakalaba Katonda emirundi 3 simugambangayo wadde neeki ku bintu byemba ntegese mbijjukira kiwedde kati kino nkyerabidde ntya kati woogambye nti bwe kiri kyogambye wali nti neweeyita fala nogazi kati senga noli we yagamba omuntu kati wandyeyazaawo no amazima gali nti tosobola ekisooka ebintu bibaawo so fast kuba ensi y'omwoyo eri very fast ekirala entiisa ekyo kyewawulira tekikuganya ebisinga obirowooza yakweraze dda n'agenda okitegeera so kati w'omala okumulaba onyumiriza omwami ye yayogerako naye ku tayimu eri kuba muntu oŋŋambye bye mwali musaba wano ogetunula amaaso ye n'agamba gwe yalaba yayogerako naye oba yamulaba bulabi oba yayogerako naye yakunyumiza bye baayogeramu awo omwami yayogera naye kintu kimu kye yaŋŋamba si byonna ndowooza ebimu biba pasono naye yaŋŋamba nti yamugamba ajiridde nze it was my turn yali lwange so basically waliwo yaŋŋamba nti Katonda wabazze olumu malayika nyawaba bebatumye okujja okulaba omuntu bagira mission did you get the mission gyerazo message to deliver oba omulimu okola mu bulamu bwo nga weŋŋambye nti kati tosobola laba Katonda n'osigala kyekimu obulamu bwange obw'omwoyo bwakyuka engeri gye nali nsomamu ebyawandiikibwa ne mbitegeera engeri gye nali ntegeera mu ngeri ya mubiri nnyo kosi nga nsoma Bayibuli naye nga ngitegeera mu ngeri ng'ogisoma ng'akatabo nga text nga sibinnyonnyoka bulungi naye ensi yange nakula mu mwoyo ate n'amaaso gange ne gagguka nti mulimu ebintu ebimu byendaba olumu n'omwami gwe nina neewuunya nange kennyini neewuunya engeri mbirabye ntya kati nga Katonda yatuwa obuweereza obw'okutambula nga tubunyisa enjiri abantu abamu balinga bakiwakanya nga batugamba nti omusumba omuntu yenna ateekeddwa okuba nga alina church mbiwulira omuweereza ateekeddwa okuba nga alina church mbiwulira ffe tetulina church naye tulina tukuŋŋaana ng'abaweereza ne twekolamu service. That's how it's supposed to be. Naye tetulina church nti tu attendinga every Sunday. Nti ffe tuli wano. Kubanga obuweereza Katonda bwe yawa omwami wange bwe yasooka kigamba omwami wange ekyobuweereza kyali kyakutambula kubuulira njiri mu bitundu eby'enjawulo. Kati kino nkirejja kwogera ku kino ekyo ensi yange ey'omwoyo nti yagguka. Wowe njagala. Kati nange nali ndabagamba naye oba oliawo kye bagamba kituufu nti omuntu ateekeddwa okuba n'ekkanisa nga nammwe abaali eyo we muyinza okukyebuuza era we muyinza okukirowooza. Naye lumu naloota kirooto n'endoota nga ngenda kisalaasala mu bumpimpi ssebo nzikiriza. Lwaki okisala? Kiwanvu nnyo. Nenfuna ekirooto. Tutemeretemeremu. Nenfuna ekirooto. Nga mu bbanga awo ku bire, si mu ggulu wabula mu bbanga ku bire ebyo. Wentunudde? Nendabawo ekifaananyi kya Yesu kino kye twakula tumanya Abazungu kye baatuwa. Ekyo nga ali ku jjinja naye nga alikutamyeko. We bati
ne side endala kwaliko empologoma lion empologoma ng'eri kweri ejjinja naye mu ngeri y'ekifaananyi bino bye tulaba abazungu bye batusiigira kati ne ŋŋamba Yesu wuuyo then nekidisappearinga mu kirooto ne ŋŋamba mulabye kati we nali waaliwo omukadde nga mukadde nnyo nga yeeweta omugongo yali mukadde nga yeewetera ddala kyenva ntunula waggulu nendaba waliwo n'empewo gye bati mwami wange atera ogiyita akazimu simanyi mpewo y'akazimu eyajja kukuziika kwa Abiriga yajja n'etabula buli kimu naye eri teyali mpewo nti yali esituka wabula kyali wali mu bbanga ng'ogiraba mu bbanga nga eri ku sipiidi egenda etambula emuvinga tesigala kyekimu kyemba mpita ono omwami eyali yeezinze ne mugamba sooka otunule waggulu amaanyi mwami we yatunula waggulu omukadde n'awanvuyira ddala n'ansukkako ng'atunudde we namusongera ku maanyi ago agaali gatambula then eddoboozi nejja nti power moves it does not sit God moves he does not sit ejjajja na mu luzungu simanyi naye byajja na mu Luganda ebyo bigambo byajjira na mu luzungu God moves he does not sit and power moves in fact power moves with those who move power moves with those who move God moves Katonda atambula ekinzirize mu lwaffe atambula n'abatambula Katonda tatuula mu kifo kimu era ne mu kirooto manye muyinza olaba nga budde bwinagamba nga yaloota nnyo nedda abakitegedde mujja kuba bamutegedde nandaga ekkanisa emu yaggwamu amaanyi naye nga yali y'amaanyi nandaga ng'omusumba kibuga wano sijja bapromotinga basasule genda mu maaso ekkanisa yali eweddemu amaanyi era nakati tennadda ngulu naye nga omusumba we yava ku kituuti n'ajja n'atuula mu katebe ke ne mukyala we n'ajja n'atuula n'endaba eryo ejjengera litambula ne liyitawo kubanga bakoze eki batudde tebatambula kati nendaba omwami wange nga agenze nga yeekubya ebifaananyi ne worship team ddoboozi ne liŋŋamba oba nkabuuke ddoboozi ne liŋŋamba it was a voice is not called to sit teyayitibwa kutuula kati ekyo wekyanzira ne ŋŋamba power moves does not sit nenzira engulu neŋŋamba power kuba nadda nzijukira akantu kano power moves God moves byalinga bibya mirundi esatu naye nga biri ku moves God moves with those who move power moves does not sit neŋŋamba mukama kiki obadde ogezaako okwogera nenzijukira nti obuweereza bwe tulina bwakutambula Katonda ayagala abantu abatambula abatatula mu kifo kimu era neebaza Katonda nti yakonfaminga ekintu kye tulimu nti ddala kikye wanga twalina ebibuuzo bingi okuva mu bantu baffe abasumba baffe bataata baffe ab'omwoyo nga beebuuza ekintu kye tukola tikikyabwa oba oliawo nga bagamba sikyabwa Katonda naye nafuna confirmation waliwo nabagambye nti okuva lwe nalaba Katonda omwoyo ensi yange ey'omwoyo yagguka tinafuna confirmation okuva okwekyo kye twalimu Katonda nandaga nti ddala kikye nti akirimu so byebimu ku bye wafuna kulaba Katonda yes ebintu ebimu byafuukamu clear wabiraba okay amazima gali nti goyinza okuba Katonda wamulaba mu mbeera ndala etafaanagana naye
Gloria. Oyinza okuba n'embeera ze wamulabiramu ndala n'engeri gye yali afaanana ndala. Tekitegeeza nti waatyo waalina okulabika. Eyo manyi tulagala nnyo tutegeerera Katonda. Tya Katonda tasobola kubeera waatyo. Alina kubeera atya. So, enjawulo wagifuna. Kale ate bano batugamba nti baalaba Katonda naye ng'enjawulo tebafunanga yadde. Aba yalaba ki? Tosobola kulaba Katonda n'otafuna njawulo. Bwakiri kubanga Katonda okujja kwe ne soma wano. Buli muntu yalaba Katonda. Bamu yayinanga message gy'abaleetedde eri abantu ng'etaasa ggwanga oba family. Kale ng'ayina ekintu ky'ayagala ate nga kiri special gy'oli eri eggwanga oba eri obuweereza oba eri ggwe kennyini. Kati tosobola gamba nti olabye Katonda n'ovaayo with nothing. Okay. Kati nga tumaliriza. Waliwo akantu ke njala okukubuuza. Gwe amanyi engeri gy'ogenda okukaddamu. Era oŋŋamba oba kituufu oba nedda. Message yo kyemmanyi bagifunye nange ngitegedde. Mpozi n'ekirala kyenfunye message yo tunagivaako nti ekintu kyonna kyonna ky'okola olina okuba nga wafuna confirmation okuva ewa Katonda nti ky'olimu kituufu. W'obeera nga by'olimu tofunanga confirmation kuva gw'oyo gw'ogamba nti gw'oli mu kuweereza. Oyinza okuba oli mu kubaatisa bintu birala nga takumanyi. Omanyi tulina abantu nga yalina kuba musumba ate ali mu kukola byapooso by'alina kukola. Okategedde? Tulina abantu nga yalina kubeera Asha ate ali katuuti mbu ye musumba. So your calling matters. Naye calling yo noba nga wagikakasa nti wano we banneetaaga. Kati ekibuuzo kinyala okukubuuza, waliwo omuweereza wa Katonda yayogerako n'omukyalo omu ng'alina kye yeemulugunyaamu ndowooza nga onaabuulira omuntu n'afuna ebibuuzo n'akuggyiramu inbox akubuuze omunnyonnyole. Kino nga sitegedde, kino badde otegeeza ki? Omusajja n'akola statement egamba nti eyakanga sagala muyitamu eyakanga ono yali azze omubuuze. Yamugamba nti Bible giggyeemu ebikugasa, ebitakugasa bireke. Ebibuuzo bibiri bye yalonziremu tumalirize. Ekisooka, waliwo ebigasa n'ebitagasa mu Bible. Byonna bigasa. Lwaki omu asobola ayogera statement eyo ng'agamba aweereza Katonda? Nti Bible kigambo kya Katonda. Newankubadde ekigambo kya Katonda tekikoma mu Bible wokka. Katonda akyasobola okwogera ne Sami mu ngeri ate endala ate era nga nakyo kigambo kya Katonda. Kati bwe twogera ku Bible bino ebigambo ebiwandiike muno bigambo bya Katonda. Tosobola gamba nti kiggyeemu ekikugasa. Era Katonda wabanga takuluŋŋamizza ng'alaba kino ekigambo kiyinza okukonfyuzinga oba oli awo nga tonnatuusa kiseera kikitegeera oyinza obutakituukako. Ebo b'osanga ng'amanyiza Zabbuli 23 Mukama ye musumba wange seetaagenga. Ng'ate obulamu butambula ng'era amanyi kati tosobola gamba mujjamu ekikugasa. Buli omu okusinziira ku levo ye wategeerera Katonda era ne byazuula mu Bible biba bimugasa ate nga bimumala. So Bible temuli kitagasa. Byonna bigasa. Amiina. Kale tuwe essaala tuve wano. Amiina. Twebaza Katonda ku lwa Unique Media. Sijja kulekeraawo kubanga ate y'ensonga lwaki ndi wano. Twebaza Mukama. Katusabe. Katonda kitaffe Taata tujja tuleeta okwebaza gy'oli ku
ku lw'omukisa gw'ompadde okwogerako eri abantu bonna ate era n'olwa Unique Media taata weebale kuwasa Mike Kisa kubanga akyayimiridde okuyimirizaawo omukutu n'abawagizi bonna Mukama tusaba batuweera omukisa taata kitaffe nga tuggalawo tuwe omukisa n'abawuliriza obawe omukisa mu linnya lya Mukama waffe buno obujulizi oba eno sitole beeko obulamu bw'omuntu bwekyusa mu linnya lya Yesu Kristo tusabye nga tukkiriza amen. Ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.